obadde okimanyi nti nno bw'ogatta oluyito ennammuli mu kisansangwa n'ekiri ewala ly'eddagala erikomyawo omwagalwawo eyakukyawa mu bwangu ddala. Kugwe omuntu nga oyina omwagalwawo yakukyawa naye ng'owulira okyamwagala, ebiseera ebisinga wabawo ensonga lwaki omwagalwawo yagenda. Leero ngenda kusomesa eddagala erigenda omukomyawo ajje ng'asattirawo sattizi nga wallayi amavi agakuba wansi nga yeegayirira bwegayirize. Amanya ne ddoboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno, nkusaba osubscribinge channel yange eno, era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala erikomyawo omwagalwawo, naye ebiseera ebisinga osooka n'obwebuuza kiki ekyatwala omwagalwawo. Kuba ebiseera ebisinga obufumbo wonna butandikira ku maama ne taata, kitegeeza olina okkowoola omukisa gw'ekikaakyo, okowoole n'omukisa gw'obukojjabwo, then w'omala obbikowoola n'ofuna oluganjo, then w'omala ofuna oluganjo n'okowoola omwagalwawo nga gamazima oli muganzi. Ogenda funa muganda wange enzigula ddogo, naye enzigula eddogo eno w'omala ogifuna ogenda genda masaŋŋanzira asatu ne siringi kikumi n'emmwanyi mukaaga. Wotuukawo sulawo emmwanyi ne siringi kikumi ogambe nkowoola omukisa gwange ogw'obufumbo n'ogw'obukojja bwange kuba omu atazaalibwa bw'omu. Emikwano gitandikira mu kkubo ne ssente zitandikira mu kkubo, nange ntandika omukwano gwange bujja era nnonye bba wange oba nnonye omwagalwa wange wano mu bwangu ddala. Suulawo ojjawo ettaka, ettaka eryo ogenda ddituwala olina bine mu nzigula ddogo era ogattemu n'omuganza byalo. Bw'oba onaaba ogenda ddinaba ennaku ssatu ogambe ti nno eno nzigula ddogo kuva kati nezigulako eddogo lyo nayo nerimbaddeko era guno muganza byalo, njagala kuba muganzi mu maaso g'omwagalwa wange gundi. Then funa omuzigo omuganda, ofune ekiri ewala, ofune oluyito, ofune omuyola era ofune nnammuli, ofune mukisansangwa, ofune kayayana, ofune musimba nyiriri, ofune muganda wange ebikola byataaba, ofune nagaana ogambe nze nagaana okukyayibwa, era ofune seruggula kkubo, era ofune muganda wange kabba mutima, era muganda wange ofune nabbugira, ofune olweza, ofune akalaaza, ofune kazunzanjuki, ofune kanoonya, ofune kasambandeke, era ofune ne kabba mutima. Teekamu omuzigo omuganda, oteekemu entungo, oteekemu n'obulo. Ogenda ddinyokeza, zigenda kubeera ennaku mukaaga. Mweze ennaku omukaaga omwagalwawo mw'ayina okuddira oba mw'ayina okukomerawo, ogenda kugamba ebigambo bino. Kino ekiri ewala mpenduzo y'ekiwenduza, nange wentyo wenkowoola omwagalwawo wange nga muteereddeko oluyito luno. Nkuyita gundi yonna yonna gy'oli omwogera amannya. Era ogambe guno omuzigo omuganda, njagala kukuzigulira amakubo ag'ebule n'ebweya agabeera nga gasobola okukomyawo mu bwangu ddala. Era ono nnammuli nga bwe yamulisiza ababamba, nange wentyo bwe njagala ammulisize. Era kano kabba mutima okuva kati nkubbye omutima, saagala onywe, saagala weebake, saagala obeeko ky'okola nga tonnaba kundaba. Kuba kano kalaaza njagala ojjengo ola nga tokyabitegeera. Linyokeza ennaku zigenda kuba mukaaga, muganda wange omwagalo wajja kubeera akomyewo. Nkujjukiza ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa mu nnaku mukaaga, bw'oba ng'owulira ng'omwagalwa wo okyamwagala. Era ntunda muganda wange eddagala ery'emikisa, eddagala ly'okweyambulula, eddagala ly'amaanyi g'ekisajja kuggwa omusajja ng'oyagala kwongezaamuko ku maanyi g'ekisajja. Muganda wange ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabaga mazzibe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Lisereza terikaliza, liwoomya n'okubugumya, lirwanyisa endwadde za infections. Galante ennaku bbiri oba ofunye enjawulo, bannyina ze tulekako ku bujulizi, naye ova mu ssoggoliro, naye wallayi wadde n'ettondo ly'ezzika tolireseewo. Gula eddagala ly'amazzi g'ekikyala osammuleko ng'omunyarwanda. Muganda wange ntunda eddagala erijjako mugaba. Tutunda ebizigo ebyerusa, kuggwa omuntu ng'olina obugalo obwakoona, kuggwa omuntu nga feesi yo tetegeerekeka, embalabe zikufuukidde embalabe, kuggwa omuntu nga tokyabalansinga. Gula ku ddagala erigenda okubalansinga olususu, eddagala ebibizigo ebigenda okubeera nga bikufuula kibebi ekito. Muganda wange eddagala ly'okukuula, eddagala muganda wange erijjako mugaba, eddagala erigezza akabina, eddagala erisika ebigaaga. Muganda wange eddagala erifunza,
Edagala lyoza mu nseke endira okuwoomya n'okubugumya. Tusangibwa ku luguudo lw'Entebbe akumata kumira mpeera Mukama abampeere kye musinga okwagala.